Essuula eyookubiri ey'akatabo Ntabadde omutwe gwayo gugamba nti Ŋŋaanibwa okugenda e Dubai. Essuula egenda bw'eti: Munnange ow'eka namutemyako ku buli kimu ekyali kigenda mu maaso era wamma naye embeera yali agiraba ku mulimu ng'ekyuse era olwabimuyitiramu n'antoolera ne ku mpiiya ezannyamba okufuna paasipooti mu bwangu ddala. Munnange waayita mbale nga ne tikiti efulumye ng'endi mu ttaano. Ekitambuliiso olwafuluma omwami wange yayoza ku mmunye anti nga maaso ttaala we ebintu birabika byali tebikyali byambu. Yali wa kulinnya nnyonyi. Obuvumu bwe nnali nnina bwamuwaliriza okubaako embeera gye yeekola. Mba ŋŋenzeeko ewa kitange mbimuyitiremu, nnazaala wange kwe kunkubira essimu n'ambuuza nti, Muwala ate ogubadde? Muliraanwa wammwe antegeezezza nti mutabani wange yeesibidde mu nju mbu ayagala kweggya mu bulamu. Bino olwangwa mu matu nnasitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi ne nessa mu ddemeezi era okussa ekikkoowe nga ntuuse awaka. Omwagalwa wange namusanga akaaba nga bw'alaajana, Woowe nze maaso ttaala wange tondekaawo, w'olinnyira ku nnyonyi nneeyimbamu omugwa. Bwe yaggulawo ne mmubuuza nti ogubaddeko ye siyinza kukkiriza nti ogenda mu bakyeruppe. Tebaakunzibeko onanzijukira nze kaziiziiri waabwe omanyi yali yanoga kalangi kaffe nga muddugavu ddala. Bwentyo ne mmuwooyawooya era ne twolekera ku bimu ku bifo ebisanyukirwamu mu kibuga kunyeenya ku galiba enjole anti n'olunaku lwali lwa baagalana olw'ekkumi n'ennya mu mwezi gwa Mukutulassanja. Yansuubiza ensi n'eggulu era ku nkyamuka gye nnakyamukamu kata nzize ku ddenzi lyange. Yankwata kimpoowooze n'antwala ku siteegi okwali abayimbi abaali basanyusa abaagalwa baabwe. Awo n'alyoka akkakkana ku maviivi n'ambuuza nti, Maaso ttaala ononfumbirwa? Mu butuufu aba tannakimalayo abantu ne bakuba akaluulu ak'akaleekereeke era kalabaalaba n'abakkakkanya ne nziramu nti, Yee, nja kukufumbirwa ky'ebbeeyi kyange. Bw'atyo akaweta kankusibidde awo n'akannaanika. Olwo abaweereza ne balyoka basomboola eby'enkatika, eno zi wisika, sooda, ko n'emisito gy'ennyama. Mu butuufu akaseera kaali kasuffu era kata nneekube anti namala ne mpulira ennyiike ku mutima okulekawo omwami n'omuto abaali abantu ab'enjawulo mu bulamu bwange. Mu matumbibudde eyo ndowooza zaali ziweze essaawa nga munaana, twayolekera eryatuleese naye nga sikyetegeera. Enkeera waalwo nayolekera ewa ssenga ne mmuyitiramu buli kimu. Naye yankuutira kimu butava ku mulamwa gwa kulinnya nnyonyi. Eky'amazima nayoza ku mmunye nga ndekawo omwana wange. Kisajja kyattu naleka kyebaza yazimba anti twakeera mu bunyonyi okwolekera ekibuga gye twali tulina okusimbula okwolekera ku kisaawe ky'ennyonyi e Entebbe. Namuwandiikira akabaluwa ke nassaamu obugambo bw'omukwano. Nkwagala nnyo mwana wange. Gaba akunkuumire nja kukusubwa nnyo. Olwo ne ntonnyeza ku zziga kuba mu butuufu nali saagala kukkiriza naye ng'ate ge gaali amazima. Naye nnamala ne ŋŋuma makazi. Ewa kitange twasooka kwewaayo e Lugaba Ddunda era wano buli omu yasaba mu lulimi lw'ategeera ssenga ne taata era ne banteekako emikono. Essaawa olwakoona omusanvu ne twolekera ku kisaawe kyokka ng'ennyonyi eyange tegeeza gye nnali nnina okutambuliramu yali yakusitula ku ssaawa kkumi ez'akawungeezi naye nga bw'omanyi ebintu by'ennyonyi nga nnina okukeera. Nayambala ne ntonnya mmooli, ekizibaawo ekya ffulungu kye nneesuulira kyalabika bulungi nnyo mu bigere nga nnaaniseemu engatto eri kabikka bigere, bbuutu. Era nnali nneekapise empale ey'akamiimo eya bbululu ate ng'olwo mu ngalo nywezezza ebiwandiiko byange ebinjogerako n'ebitambuliiso wamma ggwe nga mpoomye okukamala. Mu lugendo olwantuusa e Ntebe, taata yankuutira, Mwana wange tova ku mulamwa tutuukeyo n'okwatagana n'emisege gy'e Dubai kubanga mwana wange tubiraba ku mitimbagano. Buli lw'ofunamu ebikusoomooza kyukira Ddunda nnantameggwa atalemererwa. Mu buwombeefu obw'ekitalo ne mmusuubiza nga bwe sirimuyiwa. Naye taata yali yennyiseemu nga si musanyufu Era yayogerayo obugambo buno obwali bulaga okunyolwa nti, Yii mpulira ennaku omwana wange gwe nnasomesa okutuuka ku kasozi e Makerere okubulwa omulimu n'atuuka mu mbeera emutwaza mu nsi z'Abawarabu. Olwamaliriza n'amperekeza essaala ey'obuwanguzi. Essuula eyookubiri awo w'ekomye. Essuula eyookusatu erina omutwe ogugamba nti, Ssaala za kitange zimperekera.